Yatuusiddwako obulabe e Rose Namukasa emyaka 35 mutuuze Wema Bankate mu ggombolola Kiringente empeje mu kiseera kinali wa muganda we Harriet Namirembe nga tunyiringa gye bamuyingiriramu ng'ali mu nju ekiro. Ono ategeeza nga bwatumiddwa ejjambiya mu liiso n'okumugula oluba n'amannyo okugakuba nkati bagasiba busibi n'ebyuma bwatu n'asaba bazira kisobola okumuyamba asobole okugibwamu eriiso. Namirembe ategeeza nga mu kiseera kino bwatalina buyambi bwonna olw'ensonga nti ye taata ti maama ow'omulwadde asibe abalibi babukedde ttivi okumuyamba alebe nga tola muganda mudwalire mulago alongoose olw'ensonga nti abasawo bategeeza nti balina okumugyamu eriiso. Awo eno talya mu ddwaliro baamusibye emba ne bamugamba amale wiikisi 6 nga talya anywa bunywi. Abamu ku baana ba Namukasa abalunga nyaabwe ate mulwa okuli Steven Kamina Alexas batunyonyodde engeri nyaabwe gyeyayingirirwamu. Kayaga nakintu tulebeereza okubanga ya mutema era kizamwewerera yatamwagala waawo. Mu kuwaya munabatuzi okulina weerya Namuyanja kyawusikakoze n'oluzinasazi basabye abaana bonna 10 okulowoleza mintu by'abazadde baabwe ng'ate bakyali ku nsi. Tukubiriza abaana baffe naddala emiti emito baagala okukolako naddala abavubuka bakedde nnyo ku ludo ku matatu ku mizannyo egitaawa makulu. Oyo omukyala yayagala nnyo okufuna ebintu byatatuuyanidde. DPC w'Empigi Herbert Nwagaba akasiza ng'omukyala gwe bateebeza okwenyigira mu ttemu lino bwe babonera mu kaduukulu era abakyamunoonyerezaako. Nefeero zwali tute eri Royal Government RSA. Baabakulisitu ku Kereziya St. Francis Overseas batubiri n'omusajja mukulu Kyawusika Ssujju emyaka 75 nga kigabibwa okuba nti yabula okuva ku meŋŋanaze ku kyalo Kifampa e Luweero nga bakulemeddwa amakulira abakyala abafumbo Ssenkubuge Anti bategeeza n'omusajja ono embeera gy'alimu mbi ddala. Tulina omwami wano gwe twalonze naye tusaba bannannyini ye bajje bamunone wano ku caaki. Omwami ono alaga nti bwe yatandikira okutambula yali bulungiko naye kati embeera gy'alimu sinnungi. Ssentebe eruseeyo ku biro mu kitundu kino mugambwa John azeebo n'abamanya bingaza omusajja ono bagende bamunonekekereza matugga kuba yeetaaga okulabirira okw'amaanyi n'okujjanjabwa. Saba mwenna abawulira abatulaba je tumudduukirire kubanga ne wano waali talinawo nnyo obuyambi. Aloziya Sirutaaya ne Robert Musanje bakusakidde eggulu eno Twabukadde TV.